Luoto Fred omutuze we Namagunga nga abadde agenze mbala kunywamu yafiiridde mu ntebe mu abadde atudde. Afiiridde ku kyalo Kayanja ekiri mu ggombola y'e Nagoje mu disitulikiti y'e Mukono. Ababadde mu bbaala ya Mpande bayanzeyanze okuyita abantu okubayamba bamutwale mu ddwaliro kyokka nga bonna bagenze okumwetegereza nga yafudde dda. Abadde kuno ku kyalo. Waliwo abategeezezza nti omugenzi Rwoto yabbiddwako ensimbi ze obukadde busatu n'azinoonyeza olunaku lulamba nga taziraba era nga kirowoozebwa nti y'ensonga ebadde munywesa omwenge okumumalako ebirowoozo. Nangamba bamubyeko ssente ze obukadde busatu ne mu bwe yajjawalo be yawadde ttenti ekiraawo kati abulaika bakoze ekyo era asiibye yeetakula bungi nga Katayina nangawa ne puleesa zibadde zigenda kukola ki kunkuba. Nanyini bbaala agamba nti omugenzi anywedde nga bulijjo bwakola era ng'ayise ne mutabani we ne batuula nga wano w'abalese nga banyumya n'addako mu nju naye agenze okudda nga mutabani we tamulabawo. Abadde mulamu bulungi nnyo nga talina kiki nampisa omwenaga omuntu waffe ekikola kigyemu n'empa ya bubiri era bwagomako era olutuuse wano nenkamusalira nemuganze ngenze kunaawe bakalujja kensalira kangende naawe. Kati mbadde nkyagenza okunaaba ne mutabani we najja ne babeerawo bombi era weningiza nakwanza okamunkumire kanaabe naabeko ne banyumya ne mutabani we ebiyeko ebizibu byabwe nga kumanyi bwaluli taatawe kati ngenza okuva okunaaba ngaomutabani taliyo kati ngenza okulaba ngaatya naabeko. Poliisi etuuse nga bamubaagala omulambo gujibwe mu ntebe gutwalibwe mu maka ge nga bakakasa nti omugenzi afudde pressure kyokka abalala ne bagaana nga baagala poliisi emale kunoonyereza kituufu ekissa omugenzi. Akulira poliisi ye Namataba Saada George alagidde omulambo gutwalibwe mu ddwaliro gwekebeje bwe bazuula ekituufu ekimuse. Babadde baagala kumutwala mulago naye bagamba ekawolo walina ara so bayinza okumutwala ekawolo. Omusasi waffe atuuseeko mu maka ge ku makya ng'asanze okukungubaga kugenda mu maaso. Omwami wange mama, omwami wange atayomba. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.